This love, oh my God. Bobi Wine ayuguumiza munnange ate social media. Abantu baasuze mu kifo nga balindira munnange ate Bobi Wine ku woteeri gye yasuzeeko era nga bakedde ku makya ng'abantu munnange nga beeyiye ku woteeri Bobi Wine gye yasuzeemu okubeera nga wagenda okubeera ng'ava munnange ate okugenda okunoonya akalulu mu kitundu eyo e Busia. Ku sayidi y'emu Palaso kw'ossa ne King Saha ngenda kubeera nga mbikutuusakokko mu maaso awo. King Saha ye ali Canada. Esayidi eyo bampita Jaminati nsinzira ku Jaminati Yugi. Mu byonna nno munnange kansooke nkutegeeze nti omukulu Bobi Wine nga bwe mbadde nkutegeezezza wali mu kutandika nti abantu baasuze munnange ate ku wooteeri e Busia Bobi Wine we yasuze bukedde ku makya nga namungi w'omuntu nga yeetoolodde munnange ate ekifo okubeera nga eraba munnange ate ku Bobi Wine. Wabula ng'ekibadde mu katambi Bobi Wine naye abadde waggulu ku wooteeri waggulu nga ali munnange ate mugoyengamu munnange ate crazy nabo nga boogezako okulaba mu katambi bannange. Jab jab. Abantu babadde bayitirivu nnyo nga boogezako okulaba mu katambi. Laavu ebadde nnyingi nnyo muganda wange n'asooka n'ajoogamukaawo n'ajookingamu just ng'omuntu munnange w'anaajookingamuko n'abawagizi be oba n'abantu be nga boogezako okulaba munnange ate mu katambi embeera bw'etyo bw'ebadde. Jjukira nti nno ali Busia gy'agenda okubeera ng'anoonyeza munnange ate akalulu esayidi eyo. Kankongereyoko wali omuyimbi King Saha yatuuse dda munnange ate wali mu Canada. Abadde yalabiddwako nga yatuuse dda nga boogezako okulaba mu katambi ako. Kankongereyoko wali katono nnyo nti omuyimbi Palaso ali mu kuseetinga munnange ate music. Mwana mulenzi ennaku zino asiba munnange ate mu studio era nga abaddekokko by the way n'oluyimba lw'abadde ali mu kuseetinga nga boogezako okulaba embeera nno bw'etyo munnange ate bw'ebadde wali mu studio. Yoyo nno munnange ate omuyimbi Palaso leero bwe nti munnange ate bwe mucekinzeeko kakasa nti osubscribinga ebisigadde byonna munnange ate obiturekere.